Wasobola okujja n'omanyiira nze. Nali mbayamba. Ng'oyamba ani? Nayamba Eric ne muwa kuba Eric ye yansuubiza nja kuwa. Moses we namusanga, Moses nga yammanyiranga mbu nkuwe ssente soma enamba ye. Naye nga ssente za Moses teziva ku ssimu. Moses yani? Tomumanyi. Waliwo ekivubuka kiyita Moses eyo ku kkubo. Kye kimu kikola ki? Ki Moses kale kivubuka kisumbuwa nnyo abakazi, kibeera eyo ku kyalo. Asumbuwa abakazi? Bw'atasumbuwa abakazi bwe wafuna ssente wakola otya? Kabi banziba. Kaakati Paatu oba baakubba oba tebaakubba, ensonga lwaki ssente tolina kati? Mbeera zo. Kyusa endowooza yo n'embeera zo. Ssente tezimala byonna. Kasaga omanyire nnyo, nampa omulimu nsaba batompe. Sigenda kukuwa. Nze tommanyiira. Genda ssente zo ze walina zikuwe okole. Ssente zo zikuwe omulimu, nze togenda kummanyiira. Togenda kummanyiira. Knock. I